ku Ugandan Lifestyle. Nze wasu Emmanuel, tubeera kubanga tubatuusaako buli kimu. Mwebale akadde ke mutuwa, mwebale nnyo bye mukola ne gye musinziirira yonna yonna. Nsuubira muli bulungi ate muli very very okay. Wawe tandikidde, katutandikire nate ku Mickey Wine. Mickey Wine, ono mumanyi ye muto wa Bobby Wine. Mickey Wine ono aina message eyenjawulo gy'agenze n'ateeka ku mukutu ogwa social media oba gwite ogwa Facebook ye. Omukutu guno ekigumu teeserezaayo obaka buno abadde abuteekayo okugezaako okwebaza mu Uganda we amanyikiddwa nga Bobby Wine, His Excellency Bobby Wine bwatyo yataddeyo obubaka obwo asobola okuba nga amwebaza. Lwaki amwebaza? Amwebaza olw'ebyo ebirungi by'asobodde okuba nga akola, era agamba nti yeebaza nnyo Bobby Wine olw'okuba nti Bobby Wine asobodde okuyimirira n'abo abali oppressed oba banyigirizibwa. Bobby Wine asobodde okuyimirira n'abo abatalina justice oba abali abafacinga kye bayita injustice. Bobby Wine asobodde okuba nga ayimirira nabo mu buli mbeera yonna. Bobby Wine asobodde okubeerawo n'ateekawo embeera yonna esoboka to make sure nti ebintu biyimirira ne bitambula nga bwe birina okutambula. Era bw'atyo omukulu ono Mickey Wine n'agamba nti yeebaza Bobby Wine olw'okukkiriza n'afiirwa obulamu bwe obwandibadde obw'ekivubuka bwe yandibadde asanyukiramu, bwe yandibadde yeeyagaliramu, ate n'asobola okuba nga yeewaayo alwanirire eddembe lya Bannayuganda okusula ebweru, okukuba ttiyaggaasi, okusula ng'asula mmotoka comfortable zone n'agivaamu n'ebisigadde ebyekuusaako ng'ebyo. So n'olwekyo ebyo bwe bityo bibiri omukulu oyo Mickey Wine avudde n'agamba kayeebaze omukulu oyo His Excellency Bobby Wine mukulu we olw'ekyo kyasazeewo okwewaayo. Jjukira Bobby Wine yayingira ebyobufuzi ekyasinga omututumula kusalawo okugenda kufuuka MP we Kyaddondo bwe yawangula, ate olwava n'asalawo avuganye ku ntebe ennene ennyo. Ekimwadde tutumu era Bannayuganda bangi abakkiriza mu nkyukakyuka, they have a belief nti His Excellency Bobby Wine ajja kusobola okuba ng'akyusa ensi eno, ajja kusobola okuba ng'ateekawo ebintu eby'enjawulo bingi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Kale nno ekyo bwe kityo bwe kiri ku sayidi yaawo Mickey Wine asazeewo Bobby Wine akkirize okwebaza kwe, asazeewo amukkirize ebigenda mu maaso byakoze bina bina. Omukulu anasazeewo yeebaze Bobby Wine for that case. So that is it. Mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Nze wasu Emmanuel, tusinze wano wenyine okubanga tukutuusaako buli kimu kyolina okubanga omanya. Of course Bobby Wine tumwebaza because ayenda siimu ebula ajiwa. At least he has put up a fight. He has put up a spirit of a revolution. He has put up a spirit of change. Banji nyo bawadde suubi, banji baletedde okukkiriza nti ekintu kino kisobola okukyuka era kisobola okuyimirirawo ne kifuuka kya mutawaana nnyo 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 n'okusinga bw'okirowooza. Kale nno bwe kiri mwebale nnyo okubanga mutugoberera, kansuubire muli bulungi, mwebale kubeerayo.